Muganda wange yekolera oli musajja munaku, oli mwana munaku, familia yo nnaku nnyo. Okubeera ne namba ya Bobi Wine mu simu, kulekerawo okubuukiza abantu. Yenkolera wadduka n'oyita ne w'osula. Ovuma abantu, ovuruga abantu n'abakusinga. Naye njagala okujjukiza nti abali mu makomera bonna ba political prisoner toyina ky'obasinga. Abasajja bajja kukwata bakusiba eyo ekolera bakunyiga ensigo ojja kufiira bwerere. Anedda nkubuulira si bya politics naye ajja alumbalumba abantu. Nze njagala okumujjukiza ndi musajja munaku. Okubeera n'ennamba ya Bobi Wine mu simu yo tekikwemazaamu kubanga ne basegirinya ne sewanyana baagirina naye baliriddawa. Oli musajja munaku eyeekolera tegeere ennaku yo. Oyo eyeekolera yeetaaga nkumbi agende mu nnimiro alime. Ndani okubuukira abantu, ovuma abantu n'abakusinga, ovuma ne bamukwata mmundu, bana abasajja bakambwe eyeekolera nkugamba nga muganda wange. Abasajja bajja kukumiza omusu era eggwanga lisigale nga litambula toyina ky'oli. Osegedde, wandibadde awo ng'owa advocatingira bya bulimi. Ezo figa ezo zeetaaga balimi. Wandibadde ogenda obeera omulunnyanja. Osegedde, ndani okutandika okubuukira abantu, bajja kukwata eyeekolera bajja kukuba. Ojja kufa tusigale nga weetuli wano. Bw'oba totegedde ennaku yo. Oyo gw'olaba talina wadde akataasa k'ettaka ku nsi abuukira abantu. Lwaki obudde tobumalira mu kukola? Eyeekolera nkwagala nnyo. Olaba nkugamba ebigambo. Oli muvubuka munnange. President. Ekyaleese obuzibu. Mwe baagiwadde omuliro ku social media olw'okuba musobola okugaba layiki. Muganda wange n'abali mu kkomera n'abafudde jakana waliwo abaalinga bamuwa layiki ku internet naye okuva lwe yafa terina anoonya baana be. Muvubuka munnange weegendereza ojja kulugenda. Nze nkubuulira bino. Nkubuulira ne jakana twamugambanga bwe batyo. Oli ku bantu omanyira, oli ku bakusinga ovuma, oli ku bantu b'otasobola wadde okutuuka we balinnye. Naye oli awo ojerega ovuma otyobola abantu eyeekolera bajja kunyiga. Eyeekolera manya ennaku yo. Kanziseeko ne kano akantu kubanga. Ezo laiki zoonoonya ku internet tezigenda kununula. Tezaanunula segirinya. Tezaanunula. Laiki sizoonoonya tezijja kujja magombe. Weegendereza abantu. Bino mbikugamba ng'akwagala nze ndi nsowera. Nkugudde kubwa. Olw'okuba wafune namba ya Bobi Wine ogiyina mu simu. Omanyira buli muntu, owalampa buli muntu. Naye yeekolera manya ennaku yo. Ebyobufuzi bigende mpola bajja kusiba, bajja kutta. Ogende tukwerabire. Ate byabufuzi ki bye yakoze? Ani nkubuulira. Akafaananyi kakulazi. Sikako. Ampalana lwa politikisi. Lwaki ogenda mujengudeyo? Banyame bakugenda nazaalibwa profesa. Bakugenda nazaalibwa profesa. Akafaananyi kako. Nedda sebo. Gwe, kagame nazaalibwa profesa. Wazaalibwa. Lwaki okozesa situago yango kunyigiriza? Oye yeekolera afaanana bulungi oyo. Omanyi bagamba. Nkubuulira gye yasookera. Seruka mama yute. Ekimuwaga namba ya Bobi Wine mu simu ye. Ayeekanda bakutte kuliye. Ekimuwaga yeekolera namba ya Bobi Wine mu simu ye. Naye nze nkugamba muganda wange abali mu kkomera bonna n'abagenze emagombe baagirina. Gwe kuvimbisa nnyo otandike n'okumanyira abali kuyamba. Oli musajja munaku olemeddwa okutegeera ennaku ye weewummuzeeko. Ojja kuleka bakadde. Gw'oyinza okumuyamba. Yeekolera ojja kuleka nnyoko ku nsi nze nkubuulira. Abasajja bagende mpola. Nze nkubuulira. Kayanja. Odduse n'oyita ne weewandikomye. Olw'okuba wagulirako yeekolera ekyemisana. Simuguliranga nako nze simumanyi. Neeza ebigambo byange binaasiriikirira biwulire. Bw'olowooza nti. Abafudde bonna ne bava mu bulamu bw'ensaani ajjukira abaana baabwe. Ojja kuleka akaanako. Nze nkubuulira. Ennamba ya Bobi Wine mu simu yeekuwaga empolo. Kuleka nga baakuwa yakusalirako ku kyapa ky'emagere. Ne bw'aba takisalangako. Genda mpola. Yeekolera genda mpola. Kale. Tutegedde. Yeekolera.